Omulungi ali ku Sozmo YouTube channel tuolekera ekitundu ekisembayo ekya love story ya Sister Mutesi. Njala kutegeeza nti abasajja abo bazze abeerako nabo mu relationships updates zenna nti abasajja babiri story eno yabatuuseeko era baagiwulidde bawanda muliro. Byonna mbirina mu show ey'olwaleero. Nebaza Katonda akunkumidde okutuusa kakati ng'okyali mulamu. We twakomye mu kitundu ekyomukaaga, story negenda gwera ku kitundu kya musanvu. We twakomye ku kitundu ekyomukaaga, sister ali mu kiyumba naye afunye abasajja abamukwana ku TikTok. Omusajja omu mu Egypt, omusajja omulala mu Pakistan. You don't know na kudono. Eri abantu oba ki? Bajiita ki? Oli seeka dduwa gye yamusomera? Oba dduwa ye yavaamu ebintu? Bannange ekyo kiki? Omwana ebintu birenge gye bikyukamu, gye byakyukamu ne biba birala nnyo nga bwe tugenda okubiwulira mu story n'ekitundu ekyomusanvu era nga kyekisembayo. Nsaba okkirize oluvannyuma lw'obubaka buno mbeere nga nkutwala butereevu mu love story ne nga njala kutegeeza nti one, namubuuzizza ebibuuzo ebisembayo ebikulu by'ogwana obutasubwa. Atubuulire ebintu bisatu byayize nga nsobi z'atajja kuddamu mu story ye nga bw'azaatambula mu mukwano. Ebintu bisatu byagamba nti bannanga abaagalwa muwulidde story yange ne bino nsaba mubiyinjigireko. Yagenda okukola recap oba summary eya love story ye. Gwe wenna ali eyandaba oyinza okubeera eyo nga weebuuza nti ebintu bino eby'ettaka abantu bangi bazze babbibwa, abantu bangi bazze bagobebwa ku ttaka, ng'oli alina n'obwannannyini ye ng'amanyi alina ekyapa kye mu nnyumba, naye munnaye ne bajja ne baggobawo n'ekyapa ogenda okwekanga okikebera nga kifu tekibeerangayo. Ate abasinga mulina egyemize ogenda n'ofuna ekyapa akikuwadde, ate sima mwana wa kkojja twakula ffenna ku kyalo mumanyi, n'otereka ekyapa nga tomazisooka kgenda kkebera mu lands office. Tekyapa kyentereka, ntereka kyapa oba ntereka kipapula kiriku biwandiike? Kaakati munnange, Dembiro Properties wetuli okusomesa n'okkuwa bulamu. Butya abantu abasinga bye bababbamu? Butya abantu abasinga bwe mutomera? Kuba bangi beerimbisa mulimu gwaffe guno, bangi abasinga tebalina office mwe bakolera, abamu ba ku street weewaawo mulimu ab'amazima naye nga talina ofiisi nga zino ezaffe, n'ate mulimu n'abamu nga gye bali nga baziina naye ngera nabo babba abantu. Sigamye nti bonna, naye abamu gye bali ng'alina ne ofiisi ye bulungi. Naye ggwe wenna ali eyo ng'omuntu tonnaba kumugulako ttaka, tova buvi mu bbanga ogambe munne nsanze ofiisi enyirira. Sooka omanye ofiisi eyo erina erinnya ti weba erina erinnya bali registered nga kampani oba nga business name, kale nga kampani eri registered nti ye. Abasinga temumanyi we mukebera kampani ezo oba ziri registered, naye osobola okugenda ku URSB abasinga bagimanyi kwa Mam House n'okebera n'okola kampani search. Abasinga oba tosobodde, ngeri nyingi nnyo w'osobola okukeberamu okolamu kampani search n'omanya yes kampani gy'eri. Womala okumanya weba gy'eri, abalimu abatuddemu be bannannyini. Ebyo byonna kale bw'oba tosobodde bikola ng'osazeewo okugula ettaka n'osalawo okwesiga omuntu nga onoova eri, kuba mu nsi muno buli omu tomumanyi, naye twesiga abantu from nowhere n'omusanga n'omwesiga ate n'abeera w'amazima nga w'ova eri tomumanyi n'ongulako ettaka, kuba bangi tebatumanyi ne batuguzeeko amataka. Ekisookera ddala gwe wenna ali eyandaba nga tonnagula ttaka, genda ku ground omuntu w'ava eri n'akugamba munnaye tulina ettaka wano ne wano. Togulira ttaka mu bbanga, togulira ttaka nti bandaze ekifaananyi kirabika bulungi nnyo. Genda ku ground, tuukawo ettaka lyagale w'oba olisiimye. Kye kisookera ddala kusiima, kubanga togenda kunoonyereza ku ttaka ly'otalinaako interest y'otagenda kugula. Tuuka mu kifo ettaka lisiime, omala okulisiima noonyereza. Ye yali musajja ng'alabika obukulu
nga mukulu omulabira nawo naye yeyangamba mwalina emyaka 3 mu 5 jjukira oli yangamba 3 mu 6 naye mugamba olina omukazi omusajja oli yangamba sirina mukazi sirina mwana mukulu nze saamulwisayo nalabira ddala ngaali kuliyimba omanyi okuliyimba nangamba era osobola okunvira ku vidiyo kulu nondaba wanu wendi nze no tewali mukyala yenna neŋŋamba kati ono baamanyi ali ku kataala omuntu era osobola obeera awo omu naye ngeri olina omukyala nemugamba nangamba nsirina mukyala era njaga nze gwe bwe njagala okuwasa nengamba aa mukunsozi oyo namugaalirawo nendaba nga tulina lugendo naye ani ndi atilisitiko nangambye nti alina abaana 3 nangamba talina mukyala nsobola okukkirizaako oba naye ono angambirawo mbu wa myaka 3 mu 5 talina mukyala talina baana kyokka ngaolabye ddala musajja mukulu nsozi nengamba kati oyo omusajja kamuli namugamba nsangala bufumbo oyo naye nemusiibula nemugamba bambi oba oyagala njala kunonekeza naye nze saagala bufumbo nga ndaba simu yange bali gifuna bize ate nze bisibimanyi mbu njagala oli aa nze mba njagala omuntu mba njagala omuntu oyo omu neno gyetubeera tubeera bize kati okyatingenoli nedda nemusiibula oyo n'agenda nensigala ku baana ababiri nentula nendowooza nengamba ninayo omwana omu ono omusajja ow'emyaka 28 talina mwana ono omusajja owa Egypti alina abaana 3 talina mukyala naye ate ngandabira nga mulaba nga mukulu okitegeera ngambeera nengamba nedda kati mukulu nsozi nganza simanyi kwogera n'abasajja babiri mulundi gumu nga njagala tisimbeere n'oyo omu kakati kwekuddako ono owa Pakistan nemugamba sebo nze eno gyolaba ninayo omwana wange omu ate gwongambye tolina mwana kati awo ndabya ddala nga tetulina lugendo nangamba nedda nze tofaayo oba olinayo omwana tofaayo naffe tujazaala abalala tofaayo kitegeera tofaayo nze nkwagala nengamba oke kakati omanyi kyenakola omusajja wa Egypti saamukyawa nti oba amusiibu namugamba omanyi tugenda kutambula naye mpaamu ebbanga lya wiikisi 2 ngenda kuddamu twogere naawe njagala ompe obudde kitegeera omusajja teyali mubi yangamba tewali buzibu naye nga amulabye ddala nga musiraamu mwennyini ngaalina nisegida bayiddawe yali musajja mulungi nnyo nga musiraamu naye nga ntiddemu angagi alina abaana 3 wiki kyokka kano ko kaali kavubuka nengamba kantambule nono omuvubuka tulabe gyetunalaga munange nga tubeeraawo twogerana oyo gaayi twogera mukulu nsozi gaayi oli nga twogera ku vidiyo kolanda bamulaba nze no mukusooka nali manyi oba bannayuganda bakolesa akawunti z'abantu baagala kutiizinga biki naye namulaba ku vidiyo kolo nga bambi si munnayuganda netwogera kakati kangamba ofuna sente mmeka nze namugambira weffe uganda tuvaayo nga tumanyi tugenda funa 9 era nze bampa 9 nangamba obwo busente nga butono 9 okakasa nangamba obwo busente nga butono atlist singa bakuwaako obukadde nga 2 nesekerera nengamba ani wanaakuwa obukadde 2 wane Saudi nemugamba munaye ffe batuwa 9 nangamba ezo sente nga ntono kati ezo sente okola otya mukulu nsozi nasanyuka mu mutima nengamba ono tasobola kunsaba sente kuba akitegedde nti nze nfuna obusente buki butono nemugamba gwofuna sente mmeka nangamba nze nfunira ddala sente nekozesa sente zo mbeera nazo era wetunaba tukyagenda mu maaso ogenda kulabako ebyenjawulo gyendi nengamba oke nangamba nayo bwobusente ngobwo nga butini 9 mukulu nsozi omusajja yangamba obusente butini nze nawulira ssanyu nga kuba singa yangamba nti ofuna nnyo sente nandimutiddemu nti walabika ayagala sente naye yangamba obwobusente nga butini netubeerawo kakati nangamba njagala kumitinga nemugamba oyagala kumitinga gwe tomanyi nti ffe netukola mu kiyumba
Ne mugamba kati sooka oleke. Ndandika nti ogamba bosi wange. Nti nina gye ndaga. Jjukira ife nga twakatuuka. Balina statement gye batuggyako. Bosi wuno agiteeka mu mutwe. Nze nga nali nakatuuka bambuuza. Muno mu kibuga muno mwoli. Olinamu omuntu. Nabagamba kimu nina sisita wange naye kadaama akola mu kiyumba. Ne mbagamba era nzize naye nali mbalimba oli yali mukwano gwange ka Aisha kakwano kange tubeera nake mu kibuga kimu naye nabagamba sisita wange nangamba okay kakati nga ndowooza ate nze bosi wange ngeire ku makya mugambe ki ye nga mukulusozi ndaga wa gyemanyi abantu nga baye nga bawamba bantu ne ngamba mukwano oba oyagala okundaba nina amaleko contract nzire waka. Kati nsobola okukomawo nga nkomawo gy'oli okitegeera naye sisobola kuva wano mu kiyumba ati nkulaba. N'angamba nedda osobola okwogera ne bosi jjukira ono omusajja ayogera Luwalabu nze njogera Luzungu. Nze Oluwalabu ndowulira naye nga naye tamanyi kwogera Luzungu naye ng'aluwulira kati nze nali ndikodinga nga mu Luzungu ye nali kodinga nga mu Luwalabu bwe tutyo. Ah kakati n'angamba nedda nze mpulira njagala kulaba namugamba nedda tekisoboka. Omusajja oyo kati nze n'angamba yogerako ndi bosi w'omugambi oli eno ne bbaawe biki nemugamba nedda nze nabagamba bba wange yafa kakati ate ntandika nti bagamba nti nina bba wange ne mbeera awo jjukira mukulu so ze olaba nga wano wetubeera waliwo tuliwo abakozi basatu naye bano abakozi banagana amaka sirabanko maka malungi kale basiwuliranko maka malungi muno mu Saudi nga gana amaka geni banaye bwoti bafana ku mukozi kola kyoyagala kati bano abakozi balina muna bababu naye babaleeta wano ewaka musobola okigaana ate nga kituufu babaleeta buli wiikendi. Tulina ennyumba eri ku fuloo ssatu tulina luumu eyo wansi bagenda nabeebakayo ni babba baabwe gye bali naye bano kye baagala kituufu abeere bbaawo nga mulina we mwasayininga nga bbaawo mu busiraamu kituufu bbaawo si byagamba mpozi bwefulendi bwe tibabyagala nga nsobola okwogera n'oyo omukyala nanzibiriza oleeta oyo omulenzi wano naye nga ntidde naye nga mbatandiika ntya. Jjukira bano baluddewo n'omulala amaze wano emyaka 6 oli emyaka 4 baluddewo kati ze nali naakajja kati nga nsirabya ddala nedda tekigenda akola nga mbeeraawo omusajja andibubya ngamba njagala akulaba kufeesi njagala akulaba kyogerako ni mukamawo olabe ebiki nasooka nengenda yaka n'akawala akafumba nenkagamba bwena olaba nina muno namugamba bba wange nasobola agamba mbu boyfriend wange bo tebaagala bwenzi namwe nga mumanyi nensi gye tulimu tebaagala bwenzi kituufu yogera nti bbaawo nga kituufu mulinawo mwasaini nga kituufu bbaawo okitegeera ne mugamba alina muno bba wange nangamba olimu yaye bwe tugamba bbaawo yafa ne mbagamba nze nafuna omusajja nankwana era ne tukola okuwowa nangamba mwakolerawo okuwowa kunze ku ssimu kakati naayita omukadde najja namugamba mbuwame kikkirizibwa okukola okuwoowa mu kusimu nagamba tekirina mubuzibu kikkirizibwa ne ngamba gambe mbamulaba nze nafuna muno omusajja era yagende ewaka nabaleta basheeka nga nsala ekigambo omanyi okusala ekigambo nti nabatuwoowa ku ssimu nagamba nga tewatugambako ne mbagamba nti kati era mbagambye nabagamba ali luddawo ne mbagamba ali muno mu Saudi. Okakasa Saidi kikunze Riyadi abagamba okakasa unze ye mwali amanyi lulimi ki ne mbagamba amanyi Oluzungu nga saagala abagamba nti mweru nasooka neŋŋana obagamba nti mweru nga bo bamanyi kimu nti Munnayuganda nagamba okay. Kati omukadde n'agamba kati owulira omuyisinga kugenda kulaba bbaawo naye kati sooka oleke mmwe mukikola muti omusajja n'akwagalira ku ssimu nga tomulabanganako nemukola n'okuwoowa biti ne mugamba oli twemanyi yanjagala dda naye nali simwagala n'agamba oke bona babivaako nabasirika kati nga njagala yisaawo kiri kubagamba mbayagala kundaba naye nga ntidde omukadde
kati mukulusozi twali awo manyi omukadde ono yazimba ebigere mukisawa abayagala n'omukwatakwata kubina ebigere n'omunyiganyiga kati namulaba nga yeebase ne ngenda waali ne ntula ku katebe ne ntandika omunyiganyiga ebigere wetunumyamu manyi ali fani yayogerayogera n'agamba kati oliawo misinga muhazibandi oliawo yagala naba muhazibandi nemugamba maama kituufu njagala amulaba njagala amulabako nangamba okakasa oyagala amulabako kunze ye nangamba mugamba jozi siwukkiriza kuva wano wabanga kituufu nga gyali asobola okujja wano nakulabako ate otaula banno tebaleeta wano babba baabwe naawe osobola oleeta owuwo naye nze sikukkiriza kuva kano nti ogenda omulabe mu mateeka tekisobola kukkirizibwa wajja kukola okitegeera naye mugamba ye nangamba oba kisoboka osobola omugamba najja nakulabako naye n'ekyalo ekiriwa bano bano abawala abali wano babba waabwe singa baba bazze babeerawo ennaku nga ssatu naye gwe mukulusozi nkubuulire babakozesa emirimu babasiimuliza ennyumba eyo wansi eyo ife tetukolayo eyo wansi naye omanyi omukadde kyabagamba mutwale mubatwalire ebisiimuula basiimuule basiimuula babakozesa emirimu kakati nagamba ono kasinga abaaze tebasobola mukozesa bino byebakozesa bano naye mukulusozi nga sinagamba musajja ono kujja nasirika nengamba omusajja ono ankwanidde ku TikTok simumanyi tamanyi wabanga mulwadde ye wabanga ayagala wanfunisa olubuto nagenda ye wenfuna olubuto ngaate najja kukola nkikola ntya ngaebyo byennyini nze mwennyini ndula neeyogeza zenga nengamba nenda tekisoboka tekisoboka kakati musajja nga anemerako anemerako omusajja anemerako kati mukulusozi omusajja mukunemerako nnyonnyonnyo nemugamba nti omanyi omukadde yakkiriza nti jangu ndabeko naye togenda kwebaka wano nangamba ate nze mbadde njagala twebakeko wamu nemugamba nedda gwe jangu ndabeko nange nkulabeko ebyo tugenda kwebakako awamu naye sibyo ebino ebiseera tulindemuko kati mbuki mbadde nsaba okkiriza okukwatiriremuko katono na bino tubiwulire bituyamba bitusobozesa okuba nga tukutuusaako bino oluvannyuma tweyongereyo butereevu ne sitori yaffe nze amannya gange nze Aisha Najjemba edduuka lyange eriko Aisha Furniture muwone entebe embi mujje mumpagire mujje mu Aisha Furniture ogule furniture aliko galanti nga b'emyaka ena nzo neebuuzaako ku kya furniture kyonna tebe kabada kitanda kameza buli furniture yenna buli mwezi oyinza okugamba nja kuleeta 2,200 nga nze bwe kkubira lisiiti wenjikuweereza bweweereza ku mobile money wasobola okusasula entebe naye nga temumenye alinga afunyeyo obwereere buli mwezi ne waleetako 10-10 oba ku dining nako naleetako 10 n'agamba ne ku kitanda 10 ne ku kameeza 10 ofuna ebintu mu nnyumba nga tomenyese amazima ge tukulembeza era neebuuzaako nga maama kati nze ndi mu nju mpangise ntwale entebe ki waliwo kale ezinyumira ebifaananyi nyina entebe ze nkugamba nti eno egenda kubuka eno tegenda kubuka eno egenda mu ddiiro eririmu abaana eno tegenda mu ddiiro lirimu baana ne nkugamba eno mu muzigo ejyamu eno tejyamu eno ejja kuwangala bweti bw'oba oyagala ya malidaadi eno bweti bw'oba oyagala ya buwangazi bweti ekirala buli lwokoowa entebe nga njikuguziza gikomyewo topinga otwale endala ne bw'obaka nga oyina entebe gy'okooyi namba yange ey'essimu eyo kweri ebeerako 24 hours tevaako eri 07055941403 kanjiddemu 07055941403 nze kennyini nze nkwata essimu eyo mumpeereze WhatsApp mbaweereza ebifaananyi emyanga enzigi buli fanicha yenna muyina okugyako kofini tiyandwisaayo nangamba kale ku saawa emu ngenda kujja ni mukwano gwange nti ongambye tisigenda kwebakayo nemugamba ye omukadde yangambye jangu just olabeko bulabi munaye tebwalwa esaawa emu neetuuka
guy na musindika location wendi guy navuga nali ndi awunga nkupira simu ngangamba nze nduse wana yesu simanyo ba nyumba chi kati ngana mumanye nyumba zenu zifana na nzibu na ngamba simanyi kati fuluma ko wana tulabe bonanda nanda gire ngiri ya yamba de bichi kakati nali sina fuluma nenge mulumu yo mukadene mukamba mama anti oli aze nga naye ngo mukadame nya agenda kweba kawo na ngamba mutegese byokulya nimugamba neta tewali naye soko lindeko mutwale wansi nanga makati aliruda wale mugamba ali wabweru nanga mana yemeki nga chuwa nditeri wana akulaba kuba wale wali ko batabanyi biba naye bazimba mushine chigeti bazimba mu nyumba naye bakambwe ati tukira bebatu sula sente bebatu wa sente nanga mameki nga chuwa nditeri akulaba ulide nimugamba okay nanga makale genda omuchime omutwale wanzi naye meki nga chuwa nditolina akulaba nimugamba kale kati we nafuluma nagenda fuluma ngali eri wala wala ko nimukolera senyi navuga natuka wano we nali nayingira geti nga nomusanyufu muzibu baze babiri ne mutwale yomwe yolumu ne tutula ne tubere yo ne tunumya ne tunumya nanga bankwagala bichi bichi zenyagala kuwasankwa kubanze nafuna yo butuze tubere eno nensoka nendowooza n'embeera yene Saudi bannange embeera yakubeera mu biyumba teri kutambula nze ndowooza lunaku lwakudda wakantambuleko ne mugamba kunteeka eno nangamba ye olaba eno gye tuli nungi biki biki bannange omusajja yayogera bingi na kati twali tuli awo ono munne yabaze naye ng'afuna essimu bamukubira nga mugamba munaye nze banja bapita ku mulimu kati nkono omusajja ngamba anti ongambye sigenda kwebaka leka tugende ne mugamba temulidde temufunye wadde kukaakulya tumanye eno baagala nnyo gahuwa nangamba nedda olulala si leero olulala mukulu sozi omusajja oyo asitula 500 emirundi mukaaga bweba obukadde obusatu obwe Uganda nabumpa nangamba genda omwe musooda naye tufaayo tujasigala nga twogera nze banaye kambabuulire nali sirina musajja yali akinkoleddeko okumpa esente nga oba wadde akakaddako esente banaye nali simulina bannanga omusajja yagenda nagenda nemugulira ogeti n'afuluma n'agenda bannaye nakomawo nga nimusanyufu nenfukamira nenebaza Katonda nengamba naye bannaye Katonda ng'okola ng'oyamba kiki kino kyondeetedde nga bannaye sikikkiriza bannaye mukulu so zinasanyuka nasanyuka nengamba zino esente ng'aninya bannaye nga nabya ddala niwe batampa musaala gwabwe zemaze okukola nasanyuka omusajja yali alina ka wifi atambula nako bannaye omusajja yagenda nga mutu akansindikira ku meseji bannange ampaniriza oli beautiful biki biki nami nga omanya abasajja nayagadde omukazi bannange nange nemugamba nangamba naye ng'olina ensonyi nayogeranga naye ng'amaaso gali wansi bannange netwogera era bannange ate nga era avunga eri wala naye nga mukubirowooza wesanyuka nengamba naye Katonda bana abantu wali wabateekawa okujja mu bulamu bwange nga bano benjagala nga ninesanyu nengamba bannange nkole ki kakati ebintu ebyo nembikwekakweka ebimu esimu nenjikwekera n'ekibookisi nenkisuula mu zubaala nenkikweka nengamba kati eno simu ogiteeka mu layini nga ndi Uganda sisobola kukwata simu bosi wange yakwata mba ntegeera ntandika nti okwata iPhone nga ni bosi wange alina iPhone nze kadama nagamba nedda eno kanjikweke naye sobola agisuula nga tekisoboka nengamba kanjikweke wabali bakansanze nayo nsobola okwewozaako naye kanjikweke nenjikweka kakati nasirika nembeera awo
musajja nga nemwebaza nakoma online nangambula baze nakugamba tofaayo wadde ofuna n'emyandwedi tofaayo nze sente zo nzirina nze njagala mukazi kwakuwasa nakulaba dda ku TikTok nenkwegomba nze njagala munaye nkuwase nali nonya mukazi muddugavu abakazi abeeru sagala bikibiki ningamba mama nangamba era olaba emiwobe okuye ekyo ekiyumba osobola okifuluma n'ogyeno ningamba nedda omutima gwange nagamba nedda wadde angambye bampa obusente butono sisobola afuluma lwabi n'ebintu byampa nedda sisobola nangamba tofaayo nze ebirungi bikyajje tofaayo mukulu sozi nga totambuza laavu laavu erimu ku kasente laavu etalimu kunsaba nga njagala nga nze gwe bawa si nze kugaba ng'eyo eiraavu yo enyumira banange netubeerawo netweyagala nangamba simu wagiteeka mu layini nemugamba nedda njagiteekamu naye si kati sooka olindeko kakati nangamba naye amazima genyini njagala kulaba njagala twebakeko awamu nemugamba nawe sooka olindeko nakugamba sooka olindeko nangamba mpulira njagala akulaba nemugamba nedda wagira olindako naye kyoba omanya nti nkwagala mukulusozi naye simulima era nga omwagala okitegeera gwebyo ebintu byenkolera tewali uganda omusajja yakinkolerakumu aba abasajja bembagambi tewali nga ndabamu naye ekirooto kyantiisa ekyo banange netubeerawo kakati lwali lumu nga gaayo yanga nga ayogera nange nga ngamba oli otya namugambamu naye siri bulungi mama wange mulwadde namugamba mulwadde namugamba ye mulwadde yoka buno obudde sirinaawo sente gaayo yangamba tofaayo nze nakugamba sente weeziri tofaayo sente weeziri gwekola kimu njagala ate onteekemu subi nti ogenda kunfumbirwa tofaayo kati nga mukola muti osindika Uganda sente nemugamba ife kyetukola ife tusindikira kundaga muntu nangamba musindikira kundaga muntu kati gwe sente zo zisindikira nemugamba nzisindikira maama nangamba kati omanyi kyobaokola mpa ndaga muntu ya maama nangamba kati kyetaaga sente mmeka nkolusozi nze obusiru bwange namugamba 5,500 nangamba zigenda akola nemugamba ye ngamba tewali buzibu gwensindikira ndaga muntu ya maama kuba kati kyemanyi tosobola kuvaawo nti ogenda sente kasente nemugamba era tekisoboka nangamba omanyi mpa ndaga muntu ya maama nga nange musindika ndaga muntu ya maama kakati wenamala omusindika nengeera nenjogera ne maama nemugamba maama nina mukwano gwange ayagala okusindikira esente ayagala okusindikira gwe sente omuterekereku nga sagala akigamba maama nzijukira maama yangamba mwana wange genda okola abasajja sooka obeesonyi nga sagala amunyumiza ebyo ebintu ebiro ebityo nga njagala mugamba omuntu nga kituufu ndabidde ddala nga mutuufu nemugamba maama waliba ayagala okusindikira sente mukwano gwange naye ayagala omuterekere sente ezo waliba akomyewo e Uganda kuba ali kumpi kudda ozimuwe nangamba tewali buziba asindike nengamba oke nga nze nsindikira omulenzi ndaga muntu tewayitawo ddakiika wadde asatu nga nsindikira kalisiiti bannaye nga amuteekeddeko obukadde bubiri nga maama bw'agenda ofuna e Uganda agamba maama leero lunoonu leero mufunye kakati kinakola nga akapapula ako nkasindikira maama nga ngamba maama olaba ezo sente mukwano gwange nzisindise naye omanyi kyoba okola zikozese nze mukwano gwange ndi musasula wali baazaaga bannaye maama yasanyuka maama yasanyuka nangamba okakasa nemugamba maama zitwale mukolosozi nengamba naye bagaye abagaba nga gyebali nali nkyawaana oli eyansomesa naye banaye bagaye era bana gyebali tibaggwayo ate ono ngaakola ebyabalungi byonka nasanyuka nangamba zooba maama alwadde oba mwana alwadde gwe ngamba nze manyi tolina sente n'emyandwedi si sente manyi tolina sente bwe ngamba nkusuza wenabe omanyifu abawala ekitujjamu kasi olaba omuntu ng'akuwanyo ngaogamba kati ntuuse niwatuufu nengamba kati nze kano wendi nkoze eki ntuuse nangamba era woba okoya ekiyumba ojja kifuluma ojje tubeere eno naawe nze nafunayo obutuuzi nga wenakugamba
oje tubere no mulija tutambule ko katyobera mushyumba tutambula misingo kutambula nengamba ye kakati mkulu sozi okwe yogeza yogeza kuno nako kubi kulungi naye kubi kamba bulire kakati nzenga tubera uno mukado manyifo tubera no mukado inzoloza nera pia no rumuti ni mukozi inzoloza ni na mama wangu nga tuogira yogira ebigambo ebiri fane tuogira nze manyi jukira olubala mundu ulira era manyi okwogera otontono manyi kati nga tuogira yogira nga ngamba naye gome kati bawo mufwana na mwena muli bana Uganda nga mugamba nedda nangamba ogambye ne mugamba nedda nangamba bawo muki ne ngamba mu Pakistan banango musajja omukazi yali alinagira gira simunga na ile jikasuka kubundi kutaibo bwate nanga mawawe nakwata kumutwe nanga mama unzisi ni mugamba chichi mama nanga pagwa nyuyo musaja kuyagala aba Pakistani babi omukazi yanga mati babi nanga mbo ikibati soka muleke musaja muleke era sagara kudamu muletwa nzi nali manyo musaje yaje aha yali muna Uganda mu Pakistan nanga alina no mutamanyi wego yangerezako nanga manali lubuto woyo nafuna ngano mu Pakistan kanuleiba naye bana oliyo mulenzi yali ayomba bakuba nanga matabo bagalanya sente bagala sente bagenda kulya sente naye nga to mukande kyayogera nzenga ndabira dalanga guide zishyali ko sisha aliko ngande byadala kale ekyo kuyomba mukade yali mutufu oyo gayi nga oyali wetwali tukogeranga ngo abansi bude ku WhatsApp namala nakusanga ya yomba okola ki ku WhatsApp ochatinga nabasaje abalala rwali tukogenda bichi katinga nze nange ku WhatsApp ye Saudi nyibako ngangenda kuye Uganda njogala abantu bange ngere ekyo kimuyombya angamba okola ki ku WhatsApp onga myogenda kwebaka rwali tuwebaka kati ekyo nintegera ndo mukada ngandi kitufu nangamba abate bakuba abo bakuba nanga mwe bomwandu mutu rali tofana muna Uganda eche kufunisa abasajja abero chichi yo isokoleke yo gunga mate yefuka bao ni mugamba yi nanga mbo yo wachi soloka mukole tala kamuleke omusajja muleke ajja kukapya mazika nanga mbo busajja bugezi nanga basobola kuteka mu ekisente zengali na kyabala ngo yinzolozo mukado bana munumiza konti omusajja ambasente nanga mbo yo ayinza okuteeka mu ssente ze ngaali na kyakubalako ajja kutulugunya abo babi abo beetagana beewasa bo bennyini naye abo babi nze nali mbaddeko nabo wano abaswika ababiri babi nangamba maama nangamba babi omukazi ngali banayo omukazi banayo abantu bano balina olugambo omukulu sozi naswala okweyogeza kundo Iyakubira buri mwana we simu ayafumbirweri nagamba mulaba muna mwalina yafuna omusajja naye yafuna omusajja mu Pakistan mama uri nanga juma uyu mugala banchaliko amanyichaliko mukuruso zinatula ningamba kale obasingana ono namuleka nengenda no nenjuga nono we Egypti Uwo lijuke olina line mutade nga si musiramu. Nenga masingo banya Uganda nuwa Egypti. Nenga mana yate musajja mukulu alina abana basatu. Nembera wana yomukadi. Oluna kolo umanyo obutali amere. Nga gaya aliteka kwa mese inaye nga si mudamu. Nga si mudamu. Nga wana yentide na nga mba uchiba chisoboka muleke. O musajja janku kabia maziku yomulaba. Uwo bulenzi bubi. Okumanya ng'omukazi yali akitegeeza yawandula n'amalusu agamba bubi muleke banange ningamba lero luno mpozeki omukazi watonina akagwako mulavwe omusajja ali kundabirira biki nangamba simulaba wano ekiba kisoboka nimusimu yo mugyemu simulaba wano toddamu kungamba oyo mulenzi waba mu Pakistan saagala nemugamba naye ntamumanyi olumanyi nafe Uganda tugamba nti abawala bo babi naye si buli muwala bo nti mubi kati naawe kiyinza oba nga kyekimu naabo nga kituufu babi naye nga si buli omu nti mubi nangamba nkugambye funa muna Uganda abasajja abeeru baleke
baleke ba wasebe nga baleke be wasebo benyini ningamba mama mukumusozi natula ningamba bana yate ndaba olugendo lulingo olutaliwo kuba kati omukyalo ono nga asobola okwogera naye n'otuba twagala kwemitinga netwemitinga n'onogayi ate nga gayi kyali kwangamba ayagala kumitinga ate maama omukazi wanga natabuse yagamba bana be bonera abaana abo webajja wano nabambuulire nabantuza banayinaswala banaye omuwala gwe alina olugambo alina olugambo tomugamba kyama oba akamugamba awo wennyini akulagirawo nti akyogera nga naye kennyini omugambye w'oli banaye natya omukazi yakubirawo simu natya kati waliwo omwana yafumbirwa wano kumpi najja nangamba nkubuulira babantu babi funa munnayuganda abo babi era twagala kuddamu kuwulira ng'olina bbaawo yesi bbaawo abo babi banaye bw'atyo omukadde ng'anemesa olulenzi ng'alusiiga buli kabi ng'angamba toddamu biki omanyinza ebiseera ebisinga omuntu waba angambye ekintu tera nnyo okiwuliriza ntera nnyo owuliriza omuntu nga ngambye ekintu nengamba owaayi omukadde ono ebintu bino byangambye simanyi oba bituufu oba nedda ng'ono omusajja just asiba katambaala mu maaso ng'asobola otuuka eyo ewaabwe n'atandika okunga n'atandika bino omukadde byangambye nengamba kaneesonyiwe omusajja kamwesonyiwe naye omusajja oyo kyesobola obagamba namwesonyiwa era namukubira simu nemugamba nti todda wano nangamba ate kikibikibiki nemugamba nedda nangamba kati wenaaba njagala ng'okulaba njatandikirawa ogenda kujjanga eno gyembeera nemugamba ngenda kujjanga eyo gyobeera gwe tomanyi nti ndi mukiyumba wano wendi waffe nti kantambulemuko nkomewo nemugamba tojja nange sobola kujja omusajja n'abeeraawo ng'alemerako biki nemugamba nedda sisobola ng'omukadde oyo amaze okola ki okumuunemya naye ekyembi ekiseera kyatuuka banaye ebintu byosi byangu ekiseera kyatuuka wayitawo omwezi oba gwali gumu banange mutabani w'omukadde kyokka nno nga musajja mukulu nengamba banaye nkoze ntya omukadde yali talina buzibu omukadde anjagala naye omusajja ng'anemeddeko wemba ngenze wansi olongosayo omwoyo wemba ngenze waggulu ogyolaba afofutuka buli wamu natuuka ekisera nengamba oba guno mugiini oba muntu simanyi ng'oyinza obeerawo oyimiridde ogenda olaba akuva emabega agamba ate ono omusajja n'anemerako kati yali omuntu antwala nga osindika esente zituuka e Uganda natuuka ekiseera nga saagala ntwale ng'amutya nengamba naye Mukama Katonda omusajja ono ayagala okunemesa okola nze omuntu alina ennaku najja akola nengamba oba omukadde mugambe banaye omukadde natya omugamba nengamba abantu beeno tebagala kugamba ku baana baabwe njamugamba alowoose nti muwayiriza kyokka nno ngaomusajja woba omusanze muku omusajja owobuzinaanizibwa tomusuubiza namu naye banange sirimusonyiwa kakati natuuka ekiseera nga naba sigenda agumiikiriza mpeera nga ngamba banange wanowo kiyumba kyo kirungi naye kituse okunema nakubira ofiisi ne ofiisi yange yeni Saudi nembanyumizaako ne bangamba mu butuufu awo ojavaawo togenda agumiikiriza eyo mbeera kuba eyinza okuleetera obuzibu naye ng'anoonya engeri yensobola ofuluma kiri ekiyumba nga sirina kuba
nali mbagala wabagala abakuzimbi abazimbidde wamwenyu banaye nali mbagala ngate nabo banjagala naye natuuka isaa nengamba nedda kansekerisa enfulumya ekiyumba nga mpulira sirina wahakulaga mpulira binemye namunga omumanyi bababa akwesimbyemu ayagala akufuule mukyala we ba mukazi we banaye tusobola amalako eyo ebeera naye we nakubira ofiisi nabangamba kati gwe weekyanga okola weakeera bukezi ku makya netandika okwekyanga nobitaliimu omukadde nangamba kiki omukadde yangamba nti genda okole naye sooka ompe essimu togenda nayo awo natandikira nentamuwa ssimu neneekyanga okola lwaki ongaana ssimu bikibiki naye nga si kyekyo just office yali engambye nti weekyange bakukomyewo togenda kuddayo oyo baba ajakuleetera obuzibu weneekyanga neemala ennaku ssatu nga sikola ntudde ebikibiki omukadde n'agamba bamuzeeyo ku ofiisi nabanzizayo ku ofiisi ebannamwe nawulira ennaku natuula ku ofiisi omwezi mulamba nga sifuna boosi kuba omukadde yanga jukira be banzije Uganda balina obugundi obuyinza obugamba nti banzizeeyo naye bangamba ife tukwagala oli mwana munaku biki genda ofune boosi omulala okule natuula ku ofiisi nga sifuna boosi ofiisi yatuuka ekiseera nengamba nti tugenda kuzzayo munange tulemereddwa okufunira boosi naye ate era abaana abaali awo boona baali bali mu kubazzaayo mu nsi zaabwe abaana abamu nga bagenda bakaaba abamu nga basanyufu naye nengamba mukama katonda kati bagenda kunzizaayo mu butuufu nja atandiikirawo nga ndabira ddala nga mu butuufu ngenda kuddayo mubiri bye nalimu banaye mbabuulire nze gye mulaba e Uganda ntyayo nti e Uganda ntyayo naye nasaba era nga ofiisi yakakingamba kiro nagenda nenfunira obuzu nensaala nensaba Allah nemugamba nsaasira omanyi ennaku eyanzija ekyaddondo saagala kuddayo atilisiti ntemere kuba watali kkubo bande nfune boosi omulala banaye nasaba naye nali mbyawo nga abofiisi bangamba nti after 2 days bangamba nti tukufunidde boosi naye boosi oli ayagala omukolera emyaka ebiri oba onaasobola oba toyagala kontulakiti y'okuddayo mabega ng'oddayo ewamu ngamba kati labayo bantu e Uganda ntyayo kati nsooke muleke nali ngenda kuddayo Uganda atandikire ku ki nzireyo mukazi go kafe nzireyo mubufumbo nali ngenda kuddayo ntandikire ku ki ningamba kale niwe yaningambye nti yayagala kunkozesa emyaka 8 nandigenze nembagamba nze sifuddeeyo kangende nkole emyaka 2 sifuddeeyo bwentyo nagenda kontulakiti yange niddayo emabega nze saafayo era singa naddayo dde Uganda naye yaddayo emabega ate ze saabifanako nagamba kasita mba ndikola sente nenva mu kiyumba kyebaali banjagala nga bampa ku sente nenzira ku 900 mu kiyumba kyenimu kati naye nga kyensobola obagamba obudde buno ku lusozi sirinawo muntu yeena kuba oyo omusajja omupakistaani namwesonyiwa nengamba owaayi kamuleke saddamu tolaba nti simanyi kukyawa naye nagamba nedda omusajja ono kamuleke ayinza okundeetera obuzibu bagamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala wewala omukadde oyo alabika mutuufu eneesonyiwa oyo omusajja bwentyo era buno obudde mu kulusozi bano wendi sirinawo omuntu yenna nagamba nedda wendituuka ekiseera ekyofuna omusajja animufuna ekindeetera obuzibu buteewa supes nengamba nti kati nva mweno gundi ka relationship kansooke nensonyiweko mba naakavamu eri ntuumiraku eri oba oliawo neeza ensobi zinakola nali sobola azikola mu kulusozi naye nabikola byonna
wakuba nalisewa kapu. Kati bunobude bweni bangi bankwana bakola kina yesirina muntu gwe nsobola gamba nti banamuwa ebirowoozo byange nti oba ni mulavu naye biki biki sirina kati ndi kushima nkola sente lavu ejja kunoonya kankole ku sente naye nga nkolusozi iyo story yange bwetyo bwe yatambula era mbeebaza mwenna abajuliriza mbeebaza mwebalire ddala mukola kyamaanyi nnyo era neneebaza nimukulusozi maana yeweebale nnyo owatuleetera kino ekintu simanyi oba watuula n'okirowooza simanyi oba ani yakuwa ekirowoozo bagwe wakifuna mu butuufu weebale kuba bingi bye tuyise olina ebigambo by'otugamba mukwano ne tuyiga bingi nga nze omuntu bye nkuyigiddeko mu butuufu ku lusozi nali mu bufumbo nga nze ngamba bandiko bulungi omusajja andekera nga n'enkumi bbiri oba galiwo be batalekera bbiri nga ngamba oba bannaye naye namala kutuuka ku kyano yo ne ngamba nalinga muki nalinga mu bufumbo mukulusozi gwotera ogambanga nti weigi ebina ti naye nange nakagamba nengamba weigi ebina ti nalinga kuki okimanyi ngaosobola okukola ekintu nogamba naye kino ekintu naliko kintu ku mutwe okumala eri ebbanga lyona nga nimwoyo kasasiro banaye mpulira ddala nga nali oba nali musiru mpulira ddala nga katonda musaba atande taddamu kundeeteranga musajja yeefaanirizaako n'oyo omusajja taddamu atiristi mukulusozi ndibeererawo mu butuufu ndibeererawo weabanga kituufu teri wanga yantonde nga yooyo allah gwe yali atesitisi nti yebba wange kaneeyombekere paka lwendifwa naye sisobola kuddamu kufuna musajja eyeefaanirizaako bwatyo kuba nze nali naye nka mukusooka ngamba kasaasaala kasatusaala kyetwali nakyo waka nga kitugatta kuswala naye ng'ovudde kuswala tewaali kirala kyonna naye mu butuufu natuuka ekisaala ne ngamba nedda swala tegaba mmere swala akitegera tusaala kwenenya eri katonda sobola agamba nti kangume n'omuntu nga mpisa bubi olw'okuba asaala kuba naye asaala bibi ate nange nasaalanga byange ngamba owaaye kata yeesonyiwe naye nga nkulusozi yeyo sitole yange era neebaza banange abawuliriza era neebaza abantu abakubereddewo we katonda konsati banaye mwebale mukola kyamaanyi nnyo banaye mwebale kwagala sozimu mwebale musapootinga kuba naafe atwagala bannange atwagala kyesobola obagamba mwebale kumubeererawo buli mukimu mukulusozi nanawe nsobola nziramu okwebaza nti weebale kutwagala bannange yeeyo sitole yange sisobola abagamba nti buno obudde kati ndi mu laavu sirina laavu kati sirina muntu yenna gwenna naye mu laavu nti oba ndi mu laavu oba tolaba nti ffeno bakadaba tufunana batwalaganiye ekyeyo nze sirina sijja agamba nti tebankwana bankwana naye mukulusozi sirina muntu yenna kati gwempa matu gange oba birowoozo byange aa nedda sirina so nsaba allah wabanga addamu okundeetera omusajja mu butuufu saagala musajja njagala ndeetera omwami saagala musajja aleete omwami kuba ti buli musajja nti mwami nedda njagala waba addamu andeetera omwami anantegeera nti ndi mukyala nange mutegere nti ndi mwami taddamu kuleeta muntu yeefanirizaako bwatyo naye nga
mwebale kumpuliriza, mbagala nnyo badia, mwebalire ddala. Mubeere bulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Story eno owulidde byonna ebibaddemu, waliwo obutundu obusigadde bubiri bwenjala tukomekereze nabo, ate nga nabo bukulu. Naye abantu abalungi mu nsi gye balinga ababi bwe baliyo. It's unfortunate nti ate bw'osisinkanye osisinkanye babi. Shockingly or surprisingly, wasisinkana mubi, n'oddamu n'osisinkana mubi, n'owookusatu nga mubi. Eriyo abafunye omukisa bannange ng'asisinkanye mulungi, ne bibaaki, ne biba bitya, n'addamu n'asisinkana mulungi. Teri kinsesezza nga agamba nti abawala baleeta baggayi mu nnyumba mu kiyumba. Kino mpulidde kipya. Naye bwe babaleeta bano babbosi babakozesa emirimu, babawa ebisiimuula basiimuule. Nze Moses nga ngenda okulaba oluwala olusweetheart nga ntuuke waabwe nga bampa ekisiimuula. Nze oba abamu tulina bubeezi kajjanja oba tujyewulira nnyo, kati nze omwagalwa nga ndaba nga ndi mu kusiimuula nga ndi maswali. Who does that? Neera ave etuusa abantu ku binene ndowooza ate awo ndekamu nenga wayi tomanya. I can't never say never. Sebo omusajja bwe bagenze okumusaba 500,000 egya maama nga mulwadde aweereza obukadde bubiri, obwo buweza obukadde obwo 5, njagala okumbulira ani yali asisinkanye ngeno bweti mu kiyumba. Ebintu bibeerawaawo. Omupakistan tojja kumusobola. Olumu bibeera bituufu, bisobola okubeera ebituufu nga kwoli kyagaana nga kwe kisobola okukola, ne wabeerawo ebyokuyiga. Asisita ono ali easily manipulated, basobola okumuyingizaamu ekintu. Katonda amuyamba buyambi nga kibamuyingizaamu kirungi, naye atera mwangu wa kuyingizaamu ekintu ekibi ne bamutomeza. Naye ng'oba oli awo, kyenjagala okugyayo nti olumu bwe bakuwanga amagezi togalekaawo naye togatwala bukolokolo. Kati balansinga experience yono yali etya ebintu okuwunzika nga biri bwe biti. Olumu tuyinza ofiirwa, naye ate era olumu obutawulira buyinza okuba nga buwunzika bututomeza. So asobola kugamba nti nkunenya, oboolyawo oli alina experience eno mupakistaani, nga tunaba nnyo okuba na experience z'abantu babadde n'abapakistaani nga baddugavu bannayuganda abakuwa history waabwe nga wakwenyumiriza for you okontinuinga ne relationship bwetyo. Wabula njala ba buli omupakistaani ono lwakwate tufunye side ye ya story, teri kirumanga relationship gy'obadde olimu ng'etandise ekyalimu bugumu, all of a sudden n'esirika. Ekibwatukira relationship n'efuna miscarriage. Wali olidde kuko kibayita relationship miscarriage? Hey, yeruma. Abantu batera okwettiraawo, batera okuttiraawo, batera okwekola byonna olw'ekyo relationship ebadde hot neggwawo mu ngeri ey'ekibwatukira. Abasimattuka tebatera kubeera bangi. Kyovula abantu babagamba nti bino ebiso bye tuyiga byongera okuteekateeka ensonga ezimu nga zitujjidde ne tumanya engeri gye tugenda okuzanganga. Otherwise si byangu nga bw'olowooza. But kiruma, kiruma relationship gy'otaddeko n'akasente ko ne expectations n'oziraisinga neewunzikanga. Ekibuuzo, sister relationship eno gye yabeeramu oba ekiyumba kino kye yabeeramu n'afunamu ku bukadde 5, yabukozesa bulungi oba nedda? Nyongera okujjukiza nti waliwo opportunities ezera okujja mu bulamu bwaffe nga bwebeze oteekwa okugitreatinga nga erabikanga yeesoosa ate nga yeesembayo. Abasinga obungi balowooza nti oluggi luguddwa kigenda kuyiika, ekikompe kigenda kuyiika nga paka last. Bwezaafuna olwaleero agamba nja kufuna, zaafuna enkya agamba lule nja kufuna. Olumu ensula egenda okweggala bweti ng'agamba kale singa nakola bwenti. Bwobanga olina omukisa okuwulira ebigambo bino, buli opportunity ejja mu bulamu obwo gitwale nti yeesooka ate yeesembayo. Kati gikwate ng'ogikwata bulungi, giweweete, giromansinga, giriikirize, gibikke, giteeke mu neeti ensiri zireme giruma. Kugamba giraga omukwano gwonna ogw'ekika ekyagulu ng'okimanyi nti eyinzibwa nga yeesembayo. Olumu tugenda okuzuukuka tulowooza okwebikka nga bukedde, nga bukedde. So awo nawo njagadde tubeeko kye tuyiga. Ebibuuzo byange eri sister bigamba nti, sister,
ngokwese experience yo gwekenye na story na nyine story ngabo ojiwulide ngojiwa byakuyiga ki okugerageranya kwe byo isemu ensobizo isemu zogamba nti oboli yao bino nabikola ne nga mfunye omukisa sijja kuddamu era nja kubyewalira ddala agamba bwati mkuluso zineyanziza na yenga njagala okugamba oha okubulirako ebintu nga bisatu oba bibiri byenta sobola kuddamu bikola nga nakola ensobi nga mpolira sobola kuddamu gikola singa mba ngudde mulavu endala n'omuntu yenna mukuluso zekisooka okumaguka okupapuka namaguka muko napapuka kyasobola okugamba eyo ensobi ey'obuteetegereza muntu sigenda kugiddamu kugikola mu bulamu bwange mukulusozi abasajja bano abasatu mulimu eni mulimu e mulimu nike kyasobola okugamba nti ababiri ababiri esitole bagirabye esitole bagirabye e nike esitole bagirabye naye ate mukugiraba nze tikyafisisa bubi olw'okuba sibulimba nabadde siwayiriza ke saamutemyeko mugambo ni e saamutemyeko mugambo okujjako eni yatanaafuna eno sitole naye kyemanyi naye era alituuka ekiseera n'agifuna naye ensobi ensobi zinakola kwabo abasajja mpulira saagala ziddamu nange nina we natuuka nga nendebye edda ne ngamba aa awo nno nakolamu ensobi nange okitegeera nkugambye ensobi esooka okumaguka okupapuka jjukira nali nakakyawa eni tewanaayitawo nakabanga kawera mukwano gwange nangamba nti ojaabeerawo nga tolina musajja funa omusajja omulala laba ate wenfuna e ng'aliko omuntu mukuwulira nti ali e aliko omuntu nange nempulira obusungu ate kwe kuleeta ke mu kiseera kinaleeriramu ke ate e naakola ki naakomawo mukulusozi eyo nno nsobi kuba singa nali nsazeewo kukyawa e nali mwesonyiwa naye ate saamukyawa njagala neeteekemu kino okuyiga okukyawa kuba singa nali nkyaye e neemukyawira ddala oba oli awo tebyandibaddemu na bino nti musibye omwana mukulusozi nze omuntu eyali avumirira nga abakyala abasiba abasajja abaana nga ngamanaye kati oba okola kyaki ekyo naye mu butuufu kyantuukako ne ngamba nange nkikoze naye singa nali nasalawo ne ngamba kati kamwesonyugire ddala nenamba ye nenzijja mu nsimu yange ne mu bulookinga singa tebyaliwo ebyo byonna ebyokutagala kati wetuba tuzzeeko ku kwono ke ke ate oyo ke banange banaye bawala banange omuwuliriza eno sitoori tusabe nnyo allah tukingiriza abasajja abeefaanyizaako n'oyo omusajja ke mukulusozi omusajja oyo saamwetegereza kisobola okugamba omusajja oyo saamwetegereza oba oli awo singa nali nteeka nze tayimu ne ngamba kantuule n'omusajja ono mwetegereze yaani oba oli awo ebyona gye nayitamu mukazi watu singa saabiyitamu oba oli awo singa ni katonda yandetera omusajja omutuufu gye bayita omwami naye nali naye nga nina nabankwana naye nga sibaagala sigaba namba sikola kingamba nina omuntu naye ng'omuntu gwenina mu butuufu basuza musuze nkolusozi sitoola eyo nali saagala giwanvuya nina ne bye nabuuka nsobola okugamba nti omusajja oyo
kapati ka vanira sikogeddeko naye nga kyobumanya omusajja oyo namusanga obono vanira omusajja oyo tutandika omutunula nga ndi wuwe mukulu sozi ngolowooza alina kyamanyi mu butuufu yali talina kyamanyi ngamba omusajja ono ate ye vanira ngaanotanabulala nga mu butuufu talina kyamanyi kuba ekisooka ni bwe twagendanga naye nti oba tugenze gye babeera eyo gye basula eyo abatuleera bamu beewugulaza n'abasula mu loogi biki nze nga kale nga yangamba nti nze ndi musiraamu saagala akola bwenzi naye ate twagenda okumaliza nga era tubikoze nga ngamba saagala akola bwenzi sisobola tetusobola kukola kyandawulo kyonna pozi biki bikinjagala bamala otuwoga biki nga nze simanyi nti omusajja ono alina kyatayagala nti mmanye mukulu sozi njagala okubagamba ebigambo bino abawuliza sitoli mwenna nti omusajja oyo ke okutandika obeera naye nga mufumbiddwa naye nga mu butuufu tamanyi kye bayita okutondola famiya kale abeerengako nti tamanyi naye ng'ayimirira tewali nafafaagana nakola buli kimu nemukolera eddagala nemukola buli kimu asobole okutereera oyo omusajja naye yensobi singa na at least nakkiriza oba kale singa nali mbaddeko naye mu kusooka nali sobola amufumbirwa ekyo kyonka bwe kiti nali sobola abeera naye kuba naye kyasobola kukola ki kukimanya nakimanya amaze olugwamu bino ebyokumusuza mbitegedde maze obigwamu so ensobi y'obuteetegereza sobola agiddamu omuntu mala amwetegereza kumwetooloola eyo nno nsobi yakubiri ensobi endala njagala njige kye bayita okusalawo okimanyi nga Mr. Sozi simanyi kusalawo kuba singa nali manyi okusalawo oba olyawo ebyonna sandibiiseemu omusajja oyo wenazuulira nentegera nti bamusuza wenali ngendera nali sinafuna lubuto nali sinagenda naye kiwanvu nali nsobola okugamba kati kansalewo omute naye nasigala nga ngamba oba ono omwana animba oba biki pozi biki ate nentuuka ekiseera nga alina abasajja babiri nga sisalawo oba ngende n'ono oba ngende n'ono omutima guli walala nfumba walala so eyo nno nayo nsobi mpulira saagala agiddamu njagala nkyeteekemu ekyokusalawo nsobi nagikola njagala njige kye bayita okusalawo kuba omusajja ono niike mu butuufu wadde mu kusooka yandagira nti tanjagala naye nno yali musajja ng'asingake mu butuufu yali asingake mukulu sozi nina nibyenda kugambye nze n'esente ezimu zinaafunanga ez'opangisa ennyumba nali nsula waake nga ye omusajja gwenina naye nga yapangisa ennyumba ng'amanyi nsula wa sisita wange era amuyambako okupangisa ennyumba oyo no yali musajja naye lwokuba okusalawo kwanema emikolo negikola ki neginziba amaaso nenjatulira omusajja nti bikibiki mu butuufu era bananga abawala twegendereze omusajja yeegisa mpozi tukole emikolo bananga mbabuulire era nange nalinga ku mikolo nga ngamba nti naye alitulaba wano yeze ngambagamba kize ni mukufuluma nga nkalaba katudde mukulusozi ndifane nina abangambye nti ndifane naye kituufu ndifane okimanyi okufuluma nengamba mu mutima gwange obono mfuuba emikono naye nagamba wonkalaba omuntu akalaba nga katudde izolowooza kali awo kalungi naye no njogerera mu mutima gwange nakano ka bulaza kange kano akanziraku wenafuluma ogwasooka deni nzireyo mu nyumba kajja nakangamba mu lugu mwenali nakangamba olaba gali muko
awembye ko byone bibi ayinza lolosa yatukiride nangamba na Yesu sana kutide omuleta nakutide kumuko bintu byagenze nga kuyisamu wali obadde tokiriza mukulu bashemanyi tugenda afumba yo omwana yakingamba nangamba shemanyi tugenda afumba yo naye abantu bajasigalanga bakogerera nti wakulu omusajja ningamba namukula tiyanza alamu mwana naye nga bibigambo byange mukulu sozi nakola ensobi mpulira sagala ziddamu n'obulimba sagala kuddamu kulimba musajja mukulu sozi nno kibi abawala tulimba sagala kuddamu kulimba mwana w'omuntu mbwe ate kino sagala kuddamu kulimba ensobi nsaba alansaasire ni mukyala musiraamu nsaba alansaasire ebibi binakola bambi ansaasire sigenda kuddamu kulimba njagala ntandika otambulira ku mazima okulimba kubi kuba kwatuusa awabi sagala kuddamu kulimba eyo nno nayo nsobi banayo okulimba abawala tulekeraawo olimba abasajja kuba omusajja singa azuula nti omulimba ajatuuka ekiseera ne waaba akuteekamu obwesigwa bukugjemu agambe nti ono omuwala muyaayi naye nga ate mukulu sozi nze woba ontunuulira tosobola kundabamu ebyo tosobola niwonsanga kati oyinza ogamba gwe wanumiza eno sitoole tosobola kundabamu kigambo kyakulimba tosobola kundabamu kigambo kya buyaayi naye embeera ate kyenjagala n'obagamba ekirala tusobole oguminkirizanga okimanyi nga mukulu sozi embeera yankozesa ensobi bwe nali nsoma embeera nenkozesa ensobi nenjagala omusajja omulwadde katonda yazabibye obutasobola nze obutafuna bulwadde katonda yanyamba buyambi ate era ngenze mu bufumbo era ensobi era ekiki ngenze mu bufumbo era embeera nenkozesa ensobi banaye tuyige okuguminkirizaako ebiseera ebisinga eyo nno nayo nsobi buli wenfuna embeera embi kankole kino mpitewo si kirungi kiyinza okuviiramu obuzibu mu maaso eyo naye nga neyazza komenti eriyo yangambye nti mbadde eninda mutesi kulya kyenyanja nakirya osaaga nava mu kyalo enjala enuma nakirya ekyenyanja gosaaga nakiryako ennaku bbiri naye nga mbeeyanziiza mwebale kuwuliza sitole yange mwebale komenti zamu mwebale buli kimu mwebalire eddala ya mukulu sozi naawe nkweyanziiza era okanyongera okweyanza nti weebale webale kutufaako webale kutwagala naye mubeere bulungi. Wow, Sister Mutesa oli muwala mugezi, oli muwala mugezi. Ebimu ebize bikusobako bubaddemu obuto ate nga bungi ne muba nga temuli exposure, tobadde nnyo na byakulabirako biri awo by'olaba nti environment mwowangaalidde, you know, ekuleetera okubeera ambitious. Kati bwe tubeera olumu ambitious, ebyo bye tuluubirira, ebyo bye tuyaayaana tubituukeko tubikwateko. Bwabaawo ebijja nga bitudistractinga, tutera okubiignoringa, tutera okubiovertakinga nga tuvuga speed, tubiyiteko tutuuke ku biri bye twagala. Naye engeri y'Ekifirika gye tukuliddemu nga taata yeeyiya, maama yeeyiya, ate baba nabudde butula naffe batunyumize, tuwogere, tubabuulire ku bitusobera, batubuulire ku ngeri gye babiyisemu ebibasoomoozezza. Mu ngeri eyo mwe mubeera okwezuula n'ogamba omwana ono okke, tumuyambe kino kati kola bw'oti. Si famire nnyingi nti ziyina obudde obwo obw'okutuula ku kyoto ne banyumya ng'oboolyawo edda bwe byabanga. Naye ng'ate tukkiriza nti mu modern world eno tulina omukisa okubeera ab'enjawulo ennyo, nga tusoma, nga tulaba TV shows, tulira programs ku radios, tubeera mu workshops ez'enjawulo, tusisinkana lessons nga zino. Abasinga omukisa ogwo tebaagufuna kusisinkana bino, ky'ova olaba nti bajja bakozesa mitwe gyabwe, talina experience, talina amutuuza, nga tebakola bwe bati. Bayigira ku mulimu, oli waayigira ku mulimu, bibangako eby'omulimu ng'okola mu kampani, n'ebino eby'okuyigira ku mulimu ng'oli mu relationship, oli mu bufumbo, ebize bivaamu tuze nga tubiraba. So sisita, njala kwebaza obuvumu obw'okusharinga story yo, era bw'ogambye wali nti abazze nga balinga abeekandaga wabataddemu story.
tolina bigambo biwasaze n'omulundi n'ogumu bwaba waliwo awakana ng'ojjanga tukuwa mukisa ng'onnyonnyola ensonga zo wamanga ensonga ziri nganganga ebyo tubisootinga njala kwebaza Katonda olwaba awulidde story eno twatandise story endala manyi nti naye ate ensufu nnyo story eno abasinga tebaagiwabudde ne bagitwalira awo bwe watyo so nga ffenna abakkiriza ne tulaba story eno ne tugiwuliriza okuva ku kitundu ekisooka okutuuka ku ky'omusanvu olwaleero tukkiriza nti ebadde n'enjawulo nnene erimu ebyokuyiga bingi naye abasinga story ne bagamba nti story tetera kukwata mu babiro mu bitundu ebisooka bibiri kubanga baba bagitemera omusingi otegere omuntu anyumya story gyavudde kati watuukira mu love relationship wawo awataba wakolanye amakulu ng'eno wawuliddeyo so abamu ba missing out on this story kubanga tebaagitegeera tebaagiwabudde ate ne titles mutunulira titles nga eno title ndoza story ejja kunyuma title story gigezeeko soko gigezeeko nga totunulidde butunulizi title cause this is how we miss out on good stories with good lessons and good experience eziba zigenda okutugattako oli mulungi Katonda waffe omwagala bw'otwagadde nabino ne tubiwulira ekisooka mu byo twongera okulaba ggwe soko tusaasire Mukama olw'obutali butuukirivu otukkirize fe abatagwana tugwanire okwogera naawe ng'abaana mu Yesu Katonda waffe stories zino zongera okutulaga obukulu bwo abantu obulamu babajja basisinkana ne batuuka ku nkomyo nga tebafudde nga bakyali balamu twagala okwebaza tugenda tulowooza nti okuzaalibwa mu famire ennungi tuba tusakiwalinze future okusoma ennyo tuba tusakiwalinze future abazadde baffe okutekera ebyobugagga tuba tusakiwalinze future okuzaalibwa mu famire ez'amaanyi tuzze tubiraba byonna ku nkomero ya byonna ng'amazima amatufu gali nti gwe entabiro ya byonna tuyigirize ekyo kitunywerezeemu tukitambuliremu mu Kristo Yesu Mukama waffe we tusabira and we all say amen.